Okay, ori ku Ugandan lifestyle ngabuli jo tuba tukutusaako byino kubanga okubirira n'okumanya. Webe bali nnyo obudde bw'owaayo okusinzira mu nsonga ez'enjawulo. Jo sinzira mu nsi yonna n'obanga otufuna. Tusinzira Kampala Uganda ne tusaasaanira ensi yonna ngabuli jo enkola bw'ebeera. Mbuzo omukyala Nantongo Shirat mwannyinaze, how are you doing? Kansidole bulungi. Ndabira bakwetolodde, ondabira n'omuwalabu mukama wa akwasaaliza emirimu. Kale. Rose Constructions ku 0788897495 ekola ku byakuzimba. Bekwateko ojja kubanga ensonga ezikolagana okuzimba ozimaliza bulungi nnyo. Njagala ntandikira ku nsonga y'omukulu amanyikiddwa nga Male Mabirizi. Ono mumanyi omusajja eyeegulira emisango mu kuwaaba. Talina ky'atawaaba, ogasoma ogamba nti wali bawaabawo awaaba buwaabi buli ekisobozi kyonna. Ono omwami azze nga yeesimba mu kuwaaba gavumenti ebyobulumi abimanya. Ebyokugikwatako yabyetaba mu kuwaaba. Ono ye musajja yasooka okuva n'ayimirira mu kkooti n'awaabira Kabaka wa Buganda n'Obuganda ku nsonga ezeekuusa ku ttaka. Emisango egimu agyagimega, emirimu gyabamuwangula. For example, omusango guno gwasembyeyo okuwangula Buganda gwesabiddeko akawumbi ka ssente k'ababalirira. Omusango guno yaguwaaba mu kkooti enkulu ng'agamba nti Buganda Land Board eno ky'ekitongole ekikwasaganya ku nsonga z'ettaka mu Buganda, okugaba ebyapa by'ettaka lya Buganda n'okuli bodi ekwasaganya okukuma ku ettaka erya Buganda ebya Kabaka. Yagiwawaabira ng'agamba nti enkola y'emirimu si nnungamu era esaana eyimirizibwa okukola emirimu bwangu ddala. Wabula kkooti enkulu okusinziira ku gavuddeyo bagamba nti omukulu ono empaaba ye yali nnafu nnyo era bwe gutyo kkooti emaliza omusango egugobye. Bwe gugobye aba Buganda ono nga ye Ssaabawoleza wa Buganda amanyikiddwa nga Chris Wanika n'abagamba ekigambo kimu nti ensonga ya Male Mabirizi bwe bagenze okubaliriramu nga Male Mabirizi alina okuba nga balirira akawumbi ka ssente kamu okusinziira ku budde bwabonedde ebiseera nga bali mu kutondoka mu kkooti. Ye Male Mabirizi bw'atyo alabise nga mutuufu mutu nga asasula akawumbi ka ssente simanyi oba akalina. N'agalaga nti agenda kuddayo eri abalamuzi abasatu ababeera abatuuka ku kkooti enkulu addemu ateeke okujulirwa kwe alabike nti ate ensonga eyo bayina engeri bagisaminga sabingamu apo. Ono omusajja yasoma amateeka agamanyi olwali yajjako mu kkooti ng'alina empapula. Empapula n'obujulizi ng'agira abiridde ka pick up n'obutawuni yes. Naye nga bikunuukiriza byali biwera pages emitwalo esatu mu kasanvu. Bwe njogera ku pages emitwalo esatu mu kasanvu mumanyi kyekitegeeza oba. Olaba omuntu agaoga mu dictionary ya Oxford ena page oba 12 ziri hawo. Kati so fumitiza mu pages ezo enkumi page emitwalo esatu mu kasanvu muganda wange. Just kala abamanyi page funa ekitabo kya 96 page kati bigatte paka olowooza page emitwalo esatu mu kasanvu zaliba byenkanawa. So obwekito bwe kiri omukulu Male Mabirizi kati ne twebuuza abalamuzi bali bagenda kusoma ddi obujulizi bonabona bali bagenda kuteeka ddi oba kutepa. Kugamba musajja yasoma nnyo amateeka n'agakuguka nnyo n'agayitibwa kugamba simanyi nati yafuuka kati so ye kasaagira mbu anaafuna ekirozo ng'agenda awaaba. Naye baali waabo omuntu n'amugamba okasula obuumi bwa ssente baalimanya omukulu oyo tebiti by'okuwaaba waaba bino si byangu. So Buganda emutaddeko akakulizo akawumbi kamu bwe bimulemerera k'agenda okuliwa nze wasoma n'oyo.